Ow'ekimbuuzi ebyalabwako ku lunaku lw'ennaku z'omwezi nga 12 Oktoba 1975 kaali kabonero akooleka essanyu mu maka g'omwami Nsamba Vincent ko ne mukyala we Nannyonjo Gertrude Nsamba ababiri gguludde ne bwe yabagonnomolako ezzadde ery'obulenzi era ne bassa kimu nga nkuyege mu kumutuuma amannya Mathias Mpuuga Nsamba. Mathias bakadde be tebamukotogera ne bamuweerera naye kalaamu n'agikaza wabula nga bwe kiri nti akaliba akindo bakalabira ku mukonda. Mathias Mpuuga eky'okuba omukulembeze kyatandika okumuyolekako ng'akyali muto naddala mu buli nteekateeka yonna gye yeenyigirangamu bwe wekkenneenya embeera ze enjogera n'obukkakkamu byayolesa mu mbeera za bulijjo okakasa bukakasa nti sirimu yakweyogeza ng'owamalibwa yasirimbwa nti weeribwa olw'amannyo gisongolera emmambo. Bino bye bimu ku bifuula Mathias Mpuuga n'atalabikalabika ng'omusezi aserera mu gaalubindi. Yaliko minisita wa Kabaka ow'abavubuka mu kiso ku kakiiko akaddukanya ssettendekero wa Mutesa Royal University y'omu ku bantu abatono abawerekera Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Paul Ssemwogerere bwe yali agenda e Roma okufuna obukulu buno obw'okukulira essaza ekkulu erya Kampala ng'era bwamuweebwa omutukuvu Papa Francis mwennyini ekikakasa nti Mpuuga eddiini ye y'Obukatoliki yamunogaana bulungi. Mathias Mpuuga Nsamba musajja munnabyanjigiriza mulungi ddala mukyaliko amasomero ku mitendera egy'enjawulo ge yatondawo okuli aga nasale primary ne secondary bebona ag'ebyemikono nga data mine business schools. Mu ngeri y'emu musajja ayagala n'okwagaliza ebyenfuna byasomesezza mu masomero agatali gamu ku ddaala erya secondary ne university. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba mubaka musetteeserezo w'eggwanga giyite paliyamenti akiikirira Nnyendo Mukungwe mu bbendobendo ly'e Masaka era munnabuddwa ajjudde ye mumyuka w'omukulembeze w'ekibiina kye National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okukuzzaako emabega katono nnyo nga bwe nakutegeezezza nti obukulembeze bwamweyoleka akyali. Wenjogerera bino ye leader of opposition akulira ababaka abali mu bibiina by'ebyobufuzi ebivuganya gavumenti. Leero mpise mu bwangu ng'okugyenvuddewo omusajja ateeryantama Mathias Mpuuga ngeri yakumuuzaayo z'okutuuka ku kkola ery'amazaalibwa ge. Leero ennaku z'omwezi nga 12 Oktoba omwaka 2023 yogayoga omusambaganyi enze Jammeh Radio Uganda nkomawo nkulambululire mu bujjuvu obuvumu bw'omusajja ono agundegunda omutere. Abantu ba Mukungwe mwakola eddimu tubeere maaso. Yasobola okugamba nti totakoze namutumye okumumaye mutu watuuka n'obugazi bukankana onerwa Mpuuga asangamirayi ekitulo yabotoddiwanika abakwogerera tebanotegedde ensala yebanoobayitako era bannamukungwe kyebategeeza Mpuuga yewakoonada era ebisenze zemwebyako baala emyezi nga bali wamu wamula ababaka bonna
Kawange Mheshimiwa Katikkiro wa Buganda Saffe Monsignor Batista Sebayiga atukulembeddemu mu kitambiro ekikulu ekyokwebaza enkyaleero mukadde waffe Vikajje n'owessaza ly'e Masaka Basebo abasaseredooti abugiriza Simon bannaddiini abasajja n'abakazi abekitiibwa abugiriza Katikkiro n'ab'olukiiko abayanjirwa ab'amasaza Pookino abanjudde bulungi baganda bange ne bannyinaze abaka ba paalamenti abatindize okuva e Bule n'Ebweya mwannyinaze Esther William Zongo bakomishoners mugiyeeko wano tukola elfabiri y'abaka ba paalamenti with the parliament here. I still kindly
abataka bannabuddu basebo ne bannyabo gyemuli muli banywevu mwebale ngenda kuyita mufunze twanirize jjajjange omutaka Nsamba ne bajjajjaffe bonna abataka b'obusolya abali wano ku mukolo guno ogw'ebyafaayo. Abakyala bano ababiri n'omwami ono tebabirira ababaka 5,500 n'abakozi abasukka 8 twegattibwako Ssaabaminisita, twegattibwako Minisita w'ebyensimbi, twegattibwako ne basiika ababiri gyebayita commission okyokubeera opposition in parliament okyokubeera commissiona mukirabanga mulimu wano kubanga commission erabirira ekitongole ekyokubiri mukulu mu ggwanga ekyokukola amateeka. I'd like to welcome you, my friend, to whom we do an honest duty to take care of our obligation in Parliament. I know you've been going through a rough time. I want to appreciate you for your faith. I want to appreciate you for your understanding. I want to thank you for remaining calm and you. Thank you. I'll ask one of you, Esther, to speak in the name of the poor Masaka on behalf of the rest of you. Esther ava Zombo naye bw'ayogera Oluganda n'engeragera ojja kulwogerera wano. Mpuga hoye! Mpuga hoye! Ne oluyimba kaddemu. Oluyimba DJ ako DJ Kaleke. Honorable, I want to take this opportunity to thank you for this day. Webale nnyo otwanirize Masaka. Nze ndi mwana w'Ezumbo, Northern Uganda. Ne leero ndi wane Masaka kuba tuzze okubeererawo mukwano gwaffe nnyo ate taata waffe siniya waffe Mpuga kyayogera mu Parliament kiba kyekyo. Kati bw'abagamba nti teyabba byebyo byennyini bye bituleetera obuzibu kubanga abakulu baffe tubayisizaamu amaaso. Ne Mpuga weebale nnyo otulabirira otuyigiriza n'okubeera ekyokulabirako. Thank you so much, Honorable Mpuga. Thank you. Introduce yourself first. Tweyanziza nnyo bannange abakulembeze b'eddiini n'ab'ebitiibwa mwenna abali wano. Amannya gange nga we baayogedde edda, nze akampulira Prosi Mbabazi. Ndi woman MP w'abantu ab'e Rubanda District. Ekigezi nenga Oluganda ndumanyidde ddala ate nduwulirira ddala. Bannange munzikirize mbeebaze olw'omukulembeze omulungi Mathias Mpuga. Bannange nze ndi mu kisanja kyange kyakubiri bwe twatuuka mu Palamenti ne tusanga abasajja, nze natuula ne Honorable Mpuga ku kakiiko ka Ligo, ne tulaba abasajja abalina amagezi, ne tulaba ba Honorable Segona. Bannange ne tubeegomba. Mwe baani okutta omuntu wammwe mu myaka 3 nga tannakula? Mwaba ki naye?
lwaki ajja gwe batta nga ffe tusonga mbere. Bannange ngenda kwogerako ekigambo kimu. Nze nali mu palamenti ewedde nga tuyina leader of opposition omukyala bamuyitanga Winnie Kiza, buli omu yamumanya. Winnie Kiza era opposition bwe balaba nga atutumuse nga buli omu alaba Iron Lady ne bakuba ku mutwe ne batuleetera omulala. Nali mpita mu corridor za palamenti, minisita omu n'agamba bannange nze kati nsobola okwebaka kubanga omukazi oyo yali mukambwe ennyo, ono gwe batuleetedde akiri tuneebakako. Tufuna mpuuga ng'ekintu akitandisa atukumyeko omuliro ne bagamba mu mpuuga yabbye. Ffe twali tutya n'okutunulira ku mpuuga nga ze oluzungu olwo lwe yayogeranga lwabanga lungi nnyo my friend, ng'olina okusooka okunoonya dictionary kyoba olaba abalumu balwebuuza. Naye ffe tukibalekedde, bulajja gwe mukuba ku mutwe, bulajja gwe mukuba ku mutwe, nga ffe tugenda. Mukama abankuumire. Abantu b'e Masaka mwenna tusooke tukubire Katonda engalo ez'amaanyi. Nze mundikirize ndogere Olusoga, nva Busoga. Ate ndidi wano e Masaka we mwasooka akoba nti Abasoga tutegeerera ku myaka 45. Aye olwaleero ndidye kubakobera amazima meerere. Mbaire mu NRM akaseera kawanvu. Aye ng'ekibiina kye NRM omuntu gwe kisinga kutya ne Mathias Mpuuga oyo. Nga niyo mba mu meeting omuntu gwe mayiraliikirira oyo. Okwogera Oluzungu ayogera oti kyalaani, okwogera ebintu ayogera yatiisa palamenti yona yakangana. Abantu ab'e Masaka ndikwenda kubakobera ti muve okwo ku Mathias Mpuuga. Olwaleero bagiire bayogera ebintu, Mpuuga yayiba, Mpuuga yabba. Ebajeti ndala eyo neyagabira basipiika motoka demwabo nenena buli yali sipiika nga n'okulini president wange President Museveni yena yafuna emotoka okwo ku bajeti ndala eyo. Ku bajeti ndala eyo neyagabira abantu bonabona ba Prime Minister Bani Exprasha bonabona bafuna. Era bajeti eyo nije bakozesa okugabira buli muntu akasiimo abaire mu gavumenti. Edward Kiwanuka Sekandi eyali Vice President aviira kumpi wano. Abasinga mwena mu mwidi bamuwa akasiimo. Bonabona Prime Minister afuna akasiimo. Imwe ab'e Masaka nga tuli mu multiparty we bawampuuga milioni 5 nga bale batwalira obuwumbi n'obuwumbi n'ekisinga bubi. Anti abaloga mwata fitina kwa moto yaboti fitina ya Busoga ate nga muli Baganda nimwe mutwegerese ekyokukola mwabaki ab'e Masaka. Tujja kwira wano twongere okwogera, twongere okubakolera amazima. Aye kyendidi ekiruma abantu bafuutu soldier Luzungu lwa Mpuuga. Tweyanziza ino Bukama abawa omukisa Solomon Serwanyi n'amayina gange member wa parliament owa Bukoli Central. Mpuuga yongera okwogera Oluzungu kibalume kibabye omutwe bagwewo ojja kusigala nga owangula mu linnya lya Katonda. Mukubire abakulu awo mu ngalo okutindiga olugendo okulwaffe ffenna. Era olwaleero Oluzungu sijja kulwogera kunyiiza bantu. Seggona lwe yalegedde lungi sijja kulwongerako. Bakadde baffe banaddiini n'ekiba Katikkiro munsaasire akadde katuyiseeko ne mwe balitugumiikiriza. Ngenda kunyiika ebyaye mu nsuwa. Ono ye mukyala wange Maria Mpuuga Nabbanja, muzzukulu wa Kayita. Maama waali awo Gertrude Nsamba na Nnyonjo. Maama jangu amaaso wano bakulabeko.
bakulu bange webali ne bato bange ibiri ono maaso ga Katikkiro njagala bannabuddu bano bakulabeko. Weekitiibwa Katikkiro, ffe e Buddu tukimanye bulungi nti amagezi gava ku kika. Bwe mba nnyinamu ku magezi nagajja wansamba, naye okutegeera kuva bukojja. Maama wange yampa okutegeera. Maama yagadde abantu bano bakulabe, kubanga omukono guno gwakwebaza. Bakwebaze nga bakubira mu ngalo, kubanga abaana bo wabawa obudde. Ye mumulaba oyinza okugamba nti nze muddako. Bakadde bange, muto wange Sseggona Akali Amaggwa yajuliza nnyo ebitabo ebitukuvu. Bye mbadde ngenda okujuliza sigenda kukikola, kanjulize kimu kyokka ekya Yoanna Mutwe 15 Olunyiriri 19. Bw'okkiriza obuvunaanyizibwa bonna mu nsi, tozadde okukuuma ku luzzi nga gwekalinda luzzi, oba okkiriza okulinyizibwa, okuvumibwa, okutyoboolwa, okufuna abakwakanya okuva mu buli nsonda n'okutyoboolebwa. Ndowooza kye nakola okukkiriza obuvunaanyizibwa ebyo nalina okubitegeera, n'olwekyo mbikkiriza. Mu nsi muno mu dakiika 3 nyeeziddako ngenda babulya bubuulizi byenjize mu bbanga lya myaka nga3-4. Ekisooka, kyangu okubeera omusanyufu mu nsi, naye si kya bulijjo okubeera omwangu wakati mu kusoomoozebwa. Mu bulamu tewali musango oba kibi okubeera omuntu bulamu n'okusonyiwa abakusobezza, newankubadde nga bakikozesa ffujjo n'okumalako ekitiibwa, newankubadde obeera kapere okuddamu okubeesiga ennyo. Owekitiibwa Ssaabamukadde wange Munsonyi Oli Ssebayiga, obubaka bw'otuwadde mu kitambiro bunnyikidde, era otwebalize Ssaabasumba eyakusindise e bukiikaddyo bwa Lwera otuuseeko obubaka obwo. Tubufunye bulungi, wabale tubuulira, wabale tuyigiriza. Nfunye okuyiga nga kwa lubeerera mu kaseera kano nti ebintu bingi ng'otambula mu nsi tebibeera mu mikono gyo, era ebimu bitatotegedde, era nti mu ntabaalo z'ensi musuubiremu okumenyeka emitima era n'okuluma obujiji. Era njize nti wakati mu bantu ababi waliwo abantu Katonda beyawa omukwano obwa Sseruganda, obwa nnyina omu, n'okufaayo ku bwa Sseruganda obwo. Bano be bantu abakuwa entandikwa era abakukkula ettaala mu bisoboka enkya na leero. Mwebala omukwano gwe mundaze olwaleero. Era ntegedde nti mu nsi bw'ofuna ekisiikirize ky'abantu abalungi, omanya nti enkuba newankubadde erimu eggulu eribwatuka n'eraddu bw'emala okukya, ate eggulu liraala n'enjuba n'evaayo. Era njize nti olugambo n'ebigambo biyinza okuleeta obukyayi n'okwetamwa. Njagala era njize ntolamulanga muntu oba abantu olw'ebigambo by'owuli obuwulizi. Mu nsi olina okubeera omukalabakalaba, n'otwala akaseera ne weetegereza era ne weerowooleza wekka n'osalawo.
bw'obeera nga gwe alina omutwe gwe baseerako obulo tasobola kuwuguka n'omanya nti gujja kujja kwewa ebiwundu oba oli mu kabi. Emirundi mingi ojja kuzuula nti oyagala ennyo omanye ebifa ku balala, nga ddala oyagala ennyo omanye ebifa ku balala era gw'olina okwewala emirundi egimu. N'olwekyo okuva na leero okugenda mu maaso nja kufaayo ennyo okulaba ebyo abantu bye bakola okusinga ebyo bye boogera nga nnoonya okukolagana nabo. Nakino nkize nti buli boogezaako okwonoona erinnya ly'omuntu ng'okozesa effutwa, effubitizi, enge n'okweyagaliza, oba weewoza ebbanja, era ebbanja eryo beppo nga Katonda akubiseeko akakasubi oyinza otusasuliramu amagoba. Nakino nkize omuntu bw'omuwa omwagaanya n'ayogera ebigendererwa bye ebituufu obitegeera, era abantu beebuuza lwaki soogera nnyo. Bw'oba oyogera amazima toyogera nnyo, amazima gategeereka mangu. Alina kyayisaawo ng'apalapalanya aba alina okwogera emirundi mingi ategeerekeke. Oluusi obeera oyagala abantu abakuyisa obubi oba eddoozi y'emu, naye nga si kyekikula kyo. Nze siwoolera ggwanga, okwolera eggwanga nkulekera Katonda. Monsignori ng'atandika ekitambiro yayogedde ku bantu abaali bagamba nti lwaki mpuuga ateeka okusaba. Nze wano we mmanyi, simanyi wa Nakayima, era ebisinga sibimanyi. Simanyi wa Nabuzaana n'okukwata Banyolo. Nze mmanyi wano, simanyi na wa Mukasa. Mange tantwalangayo. Era kyekindeese wano okwebaza Katonda okumpa obukuumi nanjazikayo n'amagezi agasobola okukulembera bannange ne batebenkera. Bwe nadda ebbali mu bukulembeze ndowooza muwulira entubiro bw'emira abali ku lubalama. Sisobola butyebaza Katonda eyanjazika ku magezi ago, kubanga bw'agagala okuganona agatwala nga bwe yakola Kabaka Nabukadineza, nga yeegulumiza, nga yeeteeka ku Namulondo gy'atalina, nga ye alagira abantu bamuwa amakula asooka abalabe, n'amuggyako amagezi g'omuntu n'amuwaako ensolo n'amera ebyoya n'alaga okulya omuddo nga akabuzi oba akasirabo ku ttale. Ekirala kyenjize obeera ne munno oba ne banno nga tebafaayo ku ttoomi likisiigibwa, omanya nti bulijjo si banno balabe naye tebafunanga budde. Naye era nyongedde okutegeera olwaleero nti ekitiibwa ky'omuntu Katonda yakikuuma kizibu okubikako ettaka. Bwe muzze mu bungi bwe muti ne mugamba nti oyo omwana waffe mutabani wa Nsamba tumutegeera. Ekirala kyenjize nti wotegeera omuntu nti akuze kwe kuba nti aba n'amaanyi n'obusobozi okukola ebyambyone n'atabikola n'asala okukola ekituufu. Omuntu ng'alina amaanyi, ng'alina entebe, ng'alina omuzindaalo n'abikozesa bulungi, mwe mubalizanko Katonda nti Katonda yamwogonomulako ekirabo ky'amaanyi. Era njize nti bw'oba ozimba weegendereza ne gw'ozimba naye, anti bangi bw'omugya wabi mu musingi awali okuluma obujji ng'olwo afuna abamaliriza nabo abatalina na byafaayo byekyo kye muzimba. Ekyo nakyo nkize. Era njize nti abantu kyangu nnyo okwagala ng'akasana kaaka wakati muyaga mutegeerera mikwano gyo ddala
mwebale ebikwera mikwano gyange wooya. Era njize nti olumu tetulina kunyiiga nnyo nga tufunye emitawaana mu bulamu bwaffe. Ebizibu bituyamba okufuna omwaganya, okwongera okwetegereza ebyo bye tuba tutawabudde. Tukkirize nti waliwo abantu abamu abalinza ogwe, waliwo abalinza obiveeko, abalala bayinde weetanwe, waliwo n'abalowooza nti ebyo obirese. Njagala kutegeeza nti bano bajja kulinda nnyo. Sigenda kwetamwa, sigenda bivaako, era sigenda kukoowa. Era mu kaseera kano buli kintu kyonna kye nali ntya kimaze okuntuukako era nkiyiseemu. Kali nkyatya ki? Maze okwota omuliro, omukka ogubalagala, abantu ab'enkwe, amalindirizi, enkwezenge, empayipayi. Era Mukama tusaanidde okumwebaza olwayo kubanga nabyongera bye. Bakadde bange naddala mikwano gyange abali mu bukulembeze buno obw'ebyobufuzi, kyenjala obbagamba bufunze olwaleero nga mbagambye ku byenjize. Kino kyekiseera amaanyi gaffe, amagezi gaffe, obumalirivu bwaffe, okwewaayo kwaffe na byonna bye tukkirizaamu okubiteeka awamu. Tunyweze obumu, tuddemu tutambule tuzzeeyo essuubi ly'abantu baffe. Olaba omuntu tateeka maanyi ku byakola ng'agateeka ku byalowooza nti tokoze, manya nti oyo mulabe. Ennaku zino obulamu bwange bweyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byandetera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeevu ekibala. Sigenda kufootooka, wabula nja kusigala nga ndi muntu mulamu era afaayo ku buli ebineetoolodde kubanga eyo ennono yange. Teri agenda kuddamu kunsiiga ttoomi, teri agenda kunkonjera n'asigala ng'akunnumba bukunnumbi nga simwanjudde eri bantu oba eri Katonda. Tuli mu biseera ng'abantu abagezi bateereddwa mu mbeera ey'okutya n'okusirika, kubanga batya nti abo ababagezi amasaamusaamu n'ababafaanana bajja kutya nga abagezi boogera ne baleka ne beetaaya. Kiki ekyetedde abantu Katonda byawa amagezi okwefundikira ne mwekera ekisaawe ab'amagezi amasaamusaamu okuttattana eggwanga lino? Ensi ze mwegomba, mwagala nnyo ogenda mu Amerika, mwagala nnyo ogenda e Canada, ezo ensi temwegomba. They go for their best lead them. Enjawulo eriwo nti bakkaanya ku bikkirizibwa n'ebitakkirizibwa. Okutya, okwebeera, okwemotya kwabo Katonda bye yazika amagezi bw'agaddukiranga n'agongera abo abakukozesa mwenenyanga mwekka. Ensi yeetaaga buli alina obuvunaanyizibwa okwewaayo n'okwevaamu. Sigamba bantu ba kibiina kimu oba baddiini emu oba ggwanga limu, ne buli munnayuganda awulira nti alina ekkatala ery'okukola ku nsi eno. Era abantu benyogeddeko waggulu, mawanga, madiini, si bulabe eri eggwanga lino. Naye enjawulo ezo bebimu ku birabo Katonda byawa ensi yaffe, tusaanye tubikozese, tuweereze ebitonde bye mu bwenkanya. Ekimu ku binsanyodde olunaku lwaleero bakadde bange kwe kulaba mikwano gyaffe naddala bava mu bibiina eby'enjawulo ababaka babanjuddemu abawulidde
abava mu NRM ne baladesi we bali abava mu FDC president wa Jema wali wano kikulu nnyo okubanga we muli bano abantu bano bo si balabe baffe wabula bannaffe naye mu eminiro yatukwasibwa buli omu asigamu nsigo ye kuba ekifaananyi ng'ekisaawe kino nnimiro muba muli awo nga bagamba mugende musige ow'entungo n'aleeta ow'ebijanjaalo n'aleeta kanyeebo omulala n'aleeta amatama g'ogote muba muli awo nga n'ow'empanda asize ate webakasoli n'avaako emabega eyo nnimiro ebeera y'amajangwa ekiseera kituuse tukanye ku mmere ya kikaaki ebala mu nnimiro Katonda gye yatukwasa abataka abatukwasibwa balemeke kufa njala anti tuli ku katala lye batukwasa tulime tubaze ku lwabwe emyaka 62 nga tuli ggwanga kkulu buli omu alamonne ng'omulabe omusitale gw'ebyo ebikkirizibwa n'ebitakkirizibwa tuli kukuba ddi obusika bwaffe tugenda kufuula obusika bw'abanafu ba lubojje kubanga tutambulira mu mbeera buli omu ng'atya munne olw'ebigendero ebitali birambulukufu ssemateeka wa 95 twamuyuzaayuza dda ebisanja twabijjamu emyaka twabijjamu katusigalidde kujjako ddiba akiraba yeebuuza oba kisumuluzo oba muvubuka agonjose nga toli tomanya soba kyokutte ng'okutte ssemateeka bwe nali nga ndi lopu nali ntandiseewo empuliziganya wakiri mu abo abaagala enkyukakyuka tubeere n'eddoboozi limu ku ebyo bye twagala bikyuke mu ssemateeka nga tetunadda mu kalulu waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu era mbawo ekitiibwa kubanga obulu tubukubye ne buvaamu musaayi na busambattuku waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu abandi bagamba nti akalulu kaluddewo tukanguyeeko ffe twagala kulonda era obuwanguzi tubulengera bulengejja amaloboozi ago geetaaga okugatta ku lyange naaba balowooza nga nze twagala twetabe mu kalulu ng'aliwo ennongoosereza ez'omuggundu mu ssemateeka wamu n'amateeka amalala ageeyunze ku byokulonda wamu n'enfuba egobererwa nsanyuse nnyo okulaba muganda wange Joseph Kabuleta omukulembeze wa NID ebirowoozo byombi goberera nnyo gw'omu ku bakulembeze mu ggwanga bataweereddwa budde. How can a nation discard its brains ne batabawuliriza? Eggwanga likula mu myaka n'ebyenfuna naye nga bana mu ggwanga yaffe erabika yagaana buli muntu akola bibye. Muto wange Honorable Haruna Kasolo nkwaniriza kisoboka okusigala nga enkola gye tulimu bano abaka paalamenti mbiwulire mwe muvunaanyizibwa kisoboka okuba nga enkola gye tulimu ya decentralization esobola okulera enfuga n'enkola ey'okugabana obuyinza n'obuvunaanyizibwa. Decentralization bw'abanga nansi mu ddwaliro asobola okuzaayisa omwana n'atamulya oba n'atamutunda. Bannayuganda basanyufu ku nnonda y'abakulembeze baabwe. Bannansi n'ebyenfuna basobola okulera obunene bwa paalamenti. Ebimu ku birowoozo byange biri nti paalamenti nnene nnyo tutugyetaaga mu bunene bwayo. Ne bwe mba nga nze omu ku bafulumye naye neeweereza eggwanga. Naye ebirowoozo ebyetaaga okuwuliziganya nanga buli omu mwesimbu eri munne ng'abakulembeze be tuli mu paalamenti towoozeeko. Ye abaffe rifari ali mu kisaayo wakati ng'akkiriza abazanyamu batambule n'effirimbi asobola okufuwa ompeanya guggwa mirembe. Ebyo tubirowoozeeko okusinga ebintu ebitwawula ne tufaananya ng'abantu katoole. Ensonga zino n'endala nnyingi
ezisigamye kuyamba eggwanga okutwanula ebigere. Nze njagala okumalirako ebiseera byange ebiddako. Omulimu si mwangu naye twazaalibwa kukola bisinga bwangu. Gwetaaga okwebuuza, okuwuliziganya, si n'abo bokka be tukkaanya nabo ab'ekinywi, wabula ne bannaffe be tuyita abalabe, anti nabo ku busika bw'eggwanga balinako omugabo, nandibadde olowooza nti babiyo bwenkanidde awo. Wakati mubutiitiizi n'obwannakigwanyizi n'abo b'olukeddeyo erwange, twetaaga obumalirivu okwolekeza obwanga ebiziŋŋamizza eggwanga mu by'obufuzi. Manyi abantu bangi abalowooza nga nze naye nga tebalina buvumu kwogera oba okwatula wakati emikwano gyabwe ebitagenda bulungi. Olaba oli agamba nti baŋŋaanya okujja okusaba, ne weebuuza nti obukulembeze tebwakutuuba. Olwo naye yagambye ne mwewuunya nti temugenda kusaba, mugateeka atya okusaba? Kakati oyo erinnya lyalina Kristo. Ewaffe eyo wali abasomesa ba katikisimu abasomesa mu lugigi gw'abakulu gwe tuyita ogw'abalonde e Masaka. Ndowooza tujja muweereza asome katikisimu y'abasooka n'amasakalamento. Saba Kristo omuntu oyo nja mukuweereza. Nga mmaliriza, tesobola kutya kubanga waliwo abalowooza nti ebyobufuzi babisibako olugo omunda ne wabweru, nti bwe bakuwa olukusa oluyingira n'olufuluma. Faamu embeera eyo tugiyiseemu era teri kipya, wabula ku mulundi guno tuyize ensobi zetuddiŋŋanye tetugenda kuziddamu. Tunoonya obumu bw'Abannayuganda bonna abawulira nti waliwo ebiziŋŋamye, waliwo okweyisaawo, waliwo okwetona amaganzi, waliwo n'okulya ensowole, okuzzamu abantu baffe amaanyi nti ensigo y'ebyobufuzi erimu okujooga n'okutobola bannaffe, ate ennaku zino mwegasseemu okuwa obusuulu n'envujjo ekibwa Katikkiro tetugenda kugiganya kutojjera, kubanga yabulabe eri ebigendwa by'obukulembeze mu ggwanga lyaffe Uganda ne mu nsi yaffe Buganda. Wano njagala okwebaza babaka bannange abalinidde nange ne beesaddaaka mu kaseera ke tuyiseemu ate ne basigala ku mazima. Sirina mubaka yenna gwe nali nkubidde essimu nti wange ntaasa ndi mu bulabe. Nagamba nti buli mubaka nja mumulekera obulamuzi bwe. Bw'anaddayo mu balonzi bamubuuze nti olya mmere ki? Bw'oba oli mu paalamenti banno nga bakola oba okola ki? Tukuzeeyo tukuba ekisumuluzo, weetaaga abakasi. Ebyo ne mbirekera abalonzi abalonda ababaka abo. Waliwo omu ava e Buddu ate musajja mukulu yagamba nti yekizibu kyalina ku mpuuga abasiikiriza nnyo bo tebabalaba. Akasajja buli kimu balabako anoga nti ono tumuwe ki? Yeetaaga kusulika mu kibanyi, bamunyookeze muzuukizi, tumukolere ki? Ababaka abo njala obba kubagiza n'abaabalonda. Njagala okusinzira wano e Buddu, musaza erya wa Uganda Prime Minister yasooka Benchwanuka Uganda nga yeetengeredde okukoowola buli ayagala eggwanga lino liwete ekkoona nga terigudde kigo, akize tutambule, twogere, twebulirire, tusalewo ebikulu ebinaatuwa obusika obutaliimu kuyiwa musaayi. Twetaaga eddoboozi eririmu amazima, obwetowaze, obwenkanya era nga lya bumalirivu. Okuleekaana si bumalirivu, wabula okusimba ensonga tali kutya, ate naddala nga tetukolera mu kutya abalina obuyinza oba abalowooza nti bebabugaba. Munnayuganda owa bulijjo ye wa mazima, wabula akulemberwa bakuusa na mpayipayi. Buli kiseera balina kye bayisaawo
okutuusa oluwalo lw'obukulembeze. Tetugenda ku luwalo luno twolekedde kukola bya buvunaanyizibwa ng'obukulembeze bwaffe tetunoonya bitiibwa oba kusinzibwa, wabula okuzzaawo essuubi ly'ensi yaffe. Teri mukisa mulala kukola kino, gwe guno waakiri ku mulembe gwaffe ffe abali wano. Wakati mu kukkiriza okwewa ekkata lino twali kuwannaanya wadde kubaawo, twali kuwannaanya, wajja kubaawo ebijjagawanyi. Bwe tufuna obutakkaanya mu nkola tetulina kwegwa mu malaka. Katonda yatuwa emitwe, teyatuwa nsumbi nti zaatika, wabula emitwe omuli amagezi okukola obulamuzi nga bwe kiba kisaanidde. Nsaba tuve wano nga tutegedde nti n'abo abalina obuyinza abagwa mu kiti kya muganda wange Kasolo nabo bubookya era bali ku bunkenke. Tulina amakubo 3 gokka ag'okububajjako, agamu gasoboka, agamu ga bulabe. Olaba balowooza nti tugende mu muddo omuwanvu nga gwe bagendamu, olaba balowooza nti batwalenga abawalabu naye bakyogerako bwogeze kubugumya mu mumwa. Olwo naffe abalowooza ntusobola okunga bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bagenda ne bakuba akalulu nga tukyusiza amateeka ne basalawo omukulembeze gwe baagala ate n'alondebwa n'okulayira n'akola ki? N'alayira. Njala kumaliriza nga nziramu okwebaza Kereziya okukkiriza okusaba kwange ne famire yange ng'omwana waayo okutegeka okusaba kuno okw'okwebaza. Era nsaba mu kiki ekimu Kereziya ereme kutya oba okutiisibwatiisibwa nga waliwo ensonga ezisaaga amazima n'obwerufu. Kuno kwe mmanyi nga kwe kuyitibwa kwa Kereziya n'obuvunaanyizibwa bwayo eri abantu ba Katonda. Ssebo Musinnya, nkwebaza nnyo okutuusa eddoboozi lya Kereziya eritaliimu kasaakaala. Era eri abo abakkiriza obuvunaanyizibwa bw'okukulembera mu kaseera kanakazi, mbasaba temudda mabega. Muli wakati mu kuwandiika ebyafaayo ebirisomwa abaana n'abazzukulu. Kano ke kaseera okuggyayo ekinyisi ky'obukulembeze mu bantu baffe. Era nga bwe nasuubiza abavubuka emyaka egiyise, emyezi egiyise, ngenda kubawa obudde okwongera nammwe okubabangula tukole ebyobufuzi ebigenda mu maaso, si bya kinyumo na kunyumyamu na kwesanyusa. Kamalirize nga nziramu ekibuuzo ekyokya bannayuganda bangi, era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo mpuuga alangirira ki? Nze wano okulangirira kisa kya Katonda, ndi Katonda njagala era ali nange era akyatambula nange. Beebuuza mpuuga ayagala ki? Ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu? Ayagala bwa ggwanga? Ayagala kukola kibiina kipya? Kati kambaddemu mu kiwandiike, kambaddemu kukuukubira ebyo byonna byenjogeddeko waggulu mbisobola. Mundamuwa bukyeko butabisobola? Mu kaseera kano ngenda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga. Okuva mu nsonda ya Uganda ngenda kukolagana ne buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka nga sinnaba kuteekamu jjejjere buwaakalulu. Ebyobufuzi bibeeremu ekinyusi n'ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso. Nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa okutaasa eggwanga lyaffe, obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo, era ndi mwetegefu nga muzzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeemu ekinyusi n'omulamwa. Ebifo byonna bye mbadde njagala okubeera mbibadde. Kabaka n'akuwa obwami ku myaka 21. N'obeera omubaka wa paalamenti ebisanja 3 n'okulemera banno mu paalamenti. Naliko ne ssentebe w'abavubuka ku kyalo Mwami Njala n'owa disitulikiti ya Masaka. Ku myaka 48 mu kitundu kyaffe kino
n'atanjagala akkiriza nti that was youth leadership. Bane bakyogera Mukama. Njala kusinzira abo mbayite mwenna. Mukulu wange John Kennedy Chams ne CP. Muganda wange owa need nsaba ojje wano ngenda kweddakiika emu obuuze ku bantu. John Kennedy bamumanyi bamulaba nnyo. Njagala kubasaba temuddayo kugenda kuvumangana. Temuddayo kukiinagana ng'abakulembeze. Temuddayo buli omu kuyisaamu ne lugaayu. Muwuliziganye mu makati gammwe ngenda kubeeramu. Sigenda kuwummula. Katonda kyampadde amagezi. Siina kinnuma. Siisimagira. Sibongootangako. Sibayitako kiwandiiko mu paali ne ŋŋamba nti saakirabye. Buli kimu nkiraba era nkigoberera. Mange yansomesa okuwandiika ewaka n'okusoma. Nsoma ate nentegeera mange ne kitange bansomesa. Musenyoli netonda tutta akadde kangi. Basewo bannaddiini disikazi n'abalala. Mukadde wange Canon Venerable Nkamba Mugerwa okuva ku Lutikko e Kako. Tweyanza nnyo akadde kano. Abantu baffe ebyobufuzi ebyetyobooko bibayiseemu nnyo tebakyawuliriza. Bawulirabuulize tebawuliririza. Basaabasaseredooti okuva mu buli nsonda ya Uganda. Wabudde buli dayisisi evuddemu omusaseredooti olw'omukolo guno. Obudde butono nandibadde mbanjula. Mwebale nnyo tuwa akadde kano. Eggwanga lyetaaga buli muntu waali mu ddiini ye mu ggwanga lye okutegeera nti obudde buwungeera. Obudde buwungeera oserengeta kibira. Omuntu yawa amagezi obudde babuwungeera otambula odda wa. Bepongo oliko emmandwa zeewammwe obanga lubaala akuluma. Binamunyenye bikaaba ate oga nti ngenze kusenyanku. Mwebale nnyo omukwano abantu ba Katonda mwenna abavudde mu buli nsonda ya Buganda buli ssaza bweri wano olw'okwebaza obuweereza bwe nkoze. Obuweereza bwange tibadde buweereza bwa mutuukirivu. Bubadde bwa muweereza wa muntu akola ensobi. Buli lunaku ng'omukulembeze nsalawo ebintu 100. Nkola 100 decisions nga 10 oba 20 kuzo nsobi. Tezinfuula kapere. Zinjongera kutegeeza benkulembera nti oyo muntu naye alina amagezi agategeera. Era ekindeese wano okwebaza Katonda kwe kumwebaza okumpa amagezi ageeramula ne mmanya nti bwe nkola ensobi ngamba nti ensobi. Bwe mba sikoze ensobi ne nnyonnyola kye nkoze atayinange nakokobereze n'ategeera nti okyayogera ge mazima. Njagala nkoma wano nga nzaba okwebaza Mukama Katonda abankuumire. Oyitibwa Katikkiro nkwebaza akadde k'otuwadde mmanyi oli ku bunkenke kubanga olina omulimu omunene ogw'okukolera Obuganda mu nnaku ntono ezijja. Nkwebaza okutindiggana ab'ekitiibwa baminisita banywanyi bange mikono gyange bakaba paalamenti obudde butukutte. Thank you so much. Naweereza paalamenti yonna nekkiriza ndi mutabani wa Nsamba akoze obukulembeze bwe mu paalamenti so sikweyisaawo nakwetona maganzi. My brother Joseph, come and use a minute. I want to assure you that your fight is my fight. But because you've come from far, use a minute and greet these people and assure them that we are going to walk this journey together. Thank you, Joseph. Abasebo ne banyabo eddakiika bampaddeemu ate ngenda kukozzeemu n'olw'ensonga eyo mwenna mu biti byammwe mbawadde ekitiibwa era nzize wano leero okwebaza Katonda. Nvudde si gye nvudde naye gye nva Hoima e Bunyoro amanyanja ze Joseph Kiiza Kabuleeta Amoti. Naye kindeese wano olunaku lwaleero okwebaza Katonda wamu ne muganda wange ono Honorable Mathias Mpuuga Nsamba olw'emyaka 2 n'ekitundu gye nakulabako nga nkugoberera n'okuleeta dignity mu leadership. Ekyo kikulu nnyo era nebaza Katonda olw'olwo. Naye n'ekirala ekindeese wano ng'oggyeko okwebaza Katonda wamu naawe, ekirala ekindeese wano
lyessuubi nga bw'okyogeddeko n'owekitiibwa Medard Segona nga bwe yakyogeddeko, essuubi nti tugenda kukwatira wamu tuggyewo obukulembeze obw'ensikirano, tuzzeewo obukulembeze obulondebwa abantu. Ekyo ffenna abalina endowooza eyo wonna wooli ffenna tujja kutuukayo. Era bwe mpuliridde nti olina okwebaza ne ŋŋamba nina okgendayo olw'ensonga eyo, kubanga endowooza yo ku nsonga eno ngimanyi n'endowooza y'abalala. Tulina bannaffe bano be tuli nabo mu Holy Alliance, Honorable Asumani Basalirwa, Honorable Ken Kyamuzi ali wano emabega wange, n'abalala Mike Mabike n'abalala. Twakolayo alliance, ffenna tugezaako okukola kintu kyekimu, kuggyawo obukulembeze obw'ensikirano, kubanga Uganda tugyagala. Njagala nga Honorable Nsamba bw'agyagala n'abalala bonna okulaba nti tusobola okukyusa effugabbi lino lye tuba tumenye myaka gyonna. Ffe omuniidi nga maliriza ogwaffe gugamba ssente mu nsawo, kubanga bwe natambula eggwanga lino ne nditabaala nategeera nti Uganda si nsi njavu n'akatono. Tetuli baavu. Actually, Uganda nsi ngagga nnyo, naye waliwo abatukulemberera abalina omululu abaagwa mu bintu ne babirya ne batalowoozayo nti waliwo n'abalala ababyetaaga. So n'olw'ensonga eyo nze ŋŋamba ssente mu nsawo, ate kisoboka abantu okubeerawo mu bulamu obweyagaza mu nsi yaffe eno Katonda gy'atuwa erimu obugagga. Kino nkero kankyogere mu Luzungu. Uganda is blessed beneath the ground with extractives, minerals, oil, and so many things. We are blessed on the ground with 50% of East Africa's arable land. We are blessed above the ground with the best weather that there is in all this region. But why are we poor? Answer yemu, poor leadership. Congratulations, my brother. God bless you so much. Ken, 1 minute. 1 minute. John Ken James is my name. Zenzize wano okutendereza owekitiibwa Mpuuga gwe nakiika naye mu Parliament, ate nembeera naye mu Law School e Makerere. Weebale obutatuswaza. Bwe tubanga omuntu ng'ono avuddeyo atukwatireko eggwanga lyaffe literere democratically, lwaki omufotoola? Njagala okutendereza ebiseera byo mu Parliament. Mbadde nze siriyo olusembye luno, naye nga tukwegomba olwa development gy'ozookola n'otuuka n'okwagala okukaabya Prime Minister Nabbanja amaziga ani akugambako. Maliriza nga ŋŋamba nti owekitiibwa Mpuuga ebigambo byo by'oyogedde wano tubitutte nga biri serious, tiwabaawo akutiisatiisa, kuba ffe abakyali mu kisaawe tulowooza singa Mpuuga alemerako tujja kusobola okufunira eggwanga lino enfuga ya federo Uganda yeeyagale. N'olwekyo ekyo bagasita ne bannasitange mwestena mwe basitala okusitujja okwagisitira omusasitajja ostono omuzisitira katostona omulusitungi abakustume. I have nothing useful to add. Katonda kuma Ssaabasajja Kabaka. Engalo ez'omugole waffe omujaguza tumuwe engalo nga zamwanguka.